Welaba January welaba tetulina cha kukukolera tusalidwa nyo kukuleka choka time elavike kuweddeko na eno obudde bonna nange ngenda kuyingira studio eno za shiro mpulide vocal yenina atene liko msira bango nsekerera amba nkwaniriza tuli ku fik media subscribe like comment share ate tusobola okunyumirwa ebipya byembaletera biri abiri mo esatu January aweddeko kati tuyingidde omwezi ogwa love mwezi ogwa February mwenna be bakyaye it's okay omanyi mbadde nzija wano kola sheno mfunye kese zino za ziringa satu abantu nga bangamba baba chai nemba gamba kati nze gwe mukubiro kuba like gwe mukubiro kuba wa advice nti baba chai like mbagala like sina cha bagambo kujjako bagamba nti just take it in or present fiki yanchaye and life egende maso kubanga munanga ate tukoleche manyi waliwo ate omu yachaye munne gu meeting zere runa ngamba na fiki mbadde sina cha kola echa mazima omukyala muline waka kakati ate nono abadde onga mbesa besa kati ku Valentine nkole ncha mbadde nina kutwala oli autu obantu alono atenge ekyamazima okusinziira ka budget economy tensobozesa okubanga abantu ababiri mbakwasaganya so ono mbadde nina okumuta oba namuddira wali mu gwokusatu otunegwako naye nga sofa right now ni namba mbadde nina okugiblocking naye bana mmwe temumenya mitima gy'abannammwe ndoza mulaba kafuta queen bagenze mmusi ba myezi myezi myaka esatu kale olwanira kiki ky'olwanira omuntu agenda okumenya omutima enkya gw'olwanira myaka gye esatu nga yeebaseeyo ebyo n'ebirala tujja kuba tubinyumya wali mu programu yaffe ey'emboozi ku kayumba togisubwa ejja kuba ejja ate ne programs endala scrolling wansi obeere nga oziraba wano wendi ndi mu kibuga Masaka wakati kino kye kikubo kya baroda wendi nzize nsinkane omukyalo obulungi gwe buluma mu muddeyo ne mugamba musimanya biki ono omukyalo obulungi bumuluma mukyala agenda okutunyonyola ebikwatagana ku makeup wano wendi wakikwasaganyiriza era nga kati gwe omwami ali eyo omukyala omuleete wano agenda kubanga abitunyonyola amukoleko makeup amuguze ebizigo amuguze akaviri byonna biggwera wano ate nawe omukyala ali eyo shira nkumanyi gwe mukyala yeeteekamu ssente jangu wano ku Mulunji Cosmetics and Makeup Studio babere nga bakwasaganya tugenda kuwayamu naye atubuulira akikwasaganya atya biche bite nsusu zamwe n'ebyalo ebigwa mu kkowe eyo n'olwekyo sirabanga otaataagana tulakalira ate ensonga tubenga tuzitegeera olunaku luno olwaleero naye nga welcome yet another episode of Fik Media tuli mu Feb mwezi gw'abaagalana bimuli mbigule buli kimu mu kikole naye temumenya bannammwe emitima ate ekisinga obukulu temutulwanira okay, nga bwe nkutegeezezza nti nzize wano ku Mulunji Cosmetics and Makeup Studio okubanga nkutegeeza ate kye kigenda maaso. Tuli mu Valentine kati gye twetegekera nnaku nga 10 na ziizo nga tugiyingira. So mukyala mmuyina ku set obulungi bwo bumuluma mujja kusaasira tetulina kya kikolera naye olina okufaanagana ky'okola. Nsanyusa okusinkana. Kale se munango kusanga. Gambo otya? Bulungi sina tabu. Akulaba mweyanjulireko. Amanya gange anti kati nyina manji. Nyina gange genyini ne lya business libantuma. Ngonna katu. Amanya gange yenze namulunga wini. Kati lya business bampita Mulunji, Mulunji Cosmetics. Okay. Makeup ono omutandiko otya? Makeup na kirina mbongo nga njagala nnyo okwekolako buli kaseera ne bwe nafuna omulimu nga maze university nga nze nve waka nga nekozeeko bulungi nnyo nga ningagenda kupata naye nga ngenda mu office kukola nga ntuuka n'embeera nga ndabika bulungi mu office mpaka nekinzi n'embeera nga nkyagala nnyo njagala nnyo okwekolako
kati bwenafuna idea yokutandika business nengamba nyina okukola makeup. Yes, era nengende Kampala mulimo nesoka nzirukawo nensaba livu ne bajimpa nengenda Kampala nembeerayo kumala weeks 3 nganjiga makeup. Naye nga wano sinnakolawo nga sinnatandika nawo nenjiga makeup nagenda okujja okutandika wano ng'oredi eri namazeeyo dda nga nkiyina nkiyize nkimaliriza. So wali okola mulimu ki? Nali nkola mu bank. Nenvayo nendizayininga nga ntandise wano. So wasoma bino bye tuwulira simanya accounting e finance biki? Yes, nasoma accounting and finance. Okay. Kati bine bya makeup nabyo babisoma. Ndaba abaana babayigiriza makeup biki? Munnanga abamu bagamba mbu bo tebabisoma. Nayo ekituufu oyina kubisoma. Era wabisoma? Ye. Oyina genda n'osoma n'okomawo n'oyongerezaako bwongereza nga teri akusomesa nga weesomesa. Nayo oyina kusooka n'ogenda n'ofuna techniques ziri then n'oyongerezaako ebirala. Kati gw'okifunye owulira ng'okyagadde olwo bisomeddewa? Nasomera Kampala iwo mukyala bamuyita Faith Fresh. Nemuwa sente bulungi nnyo nga nsoma every day from Monday to Friday. Nga ntandika saawa 2 mala 10 n'emu kubanga nalina short period of time nga nyina ogikozesa nga n'emmere olumwe nema okulya nenywawo mazzi nga bwe tusoma. Mpaka wiki 3 weza gwako nga sina wendaga ne ku weekend nga ngamba wali sigadde ku studio nojirango okola ne mugamba akangendeke waka kubanga mbeera yo kuva ku Monday mpaka Friday kati weekend olumunga akoma yo Masaka. So oyize omaliriza olwo otuuse ddi okugamba nti wano otandiseewo era otekewo makeup studio? Bwe nava eri n'enzira yate ku mulimo. Bwe namaliriza nenkomawo e Masaka nenzayo ku mulimo nenkola kubanga nali ndi mulivu naye nze livu yange nengikozesa mukiri. Kati nenkomawo nenzira ku mulimo nenkola kumala omwezi nga mulamba nenjoka ntandika okunoonya ennyumba biki kutereezamu then nenjoka ntandikira ddala. Bwe natandika kyantwalira obukala okusomozebwa okw'enjawulo. Cheri nali nkyayagalayo duka ndikoze makeup biki njagala naye kati nenemera okusalawo nga nzija nenkeera eri ku ofiisi nembeerawo okumala essaawa nga emu nenzirukayo nenkomawo wano nenzigulawo nembeerawo essaawa nga 2 nenzirayo olubampisa olumu bakubira oli wanga tetukula noddayo nebinsumbuwa nemala nentula wansi nengamba akitadde asinga. Kale ne advices zinafuna mbantu ab'enjawulo olwedda abali mu bino ebintu nga baŋŋamba naye bw'oba osazeewo okutandika bizinesi gibeeremu ebibiri tojja kukwasaako. Nensalawo eri ne ndizayininga nga bakyanjagala bulungi nnyo era bwe nalizayininga buli omu yeebuuza kiki olaga wa buzibu ki ne bankubira essimu e Kampala kiki ko nze nkitadde ŋŋenze mu bizinesi ndala bino kambi te. Niba kama ono zabaku obusimu babukubiranga. Yes. Koma otu kuongeza omusala. Walone yankubira we Kampala na ngamba Winnie nzize Masaka nkwagala jangu. Ne mugamba kale ne musinkana na ngamba mbadde njagalodde ku mulimu okole. Ne mugamba wabula kati ate eri ate kati ndaba njagalayo na ngamba nedda koma okole boveri bodda wano evening boveri bodda wano evening tucha kwagala komawo. Nemugamba mbutuufu nange njagala naye sijja kudda ngaana. So kati mukutandika wano akasente omanyi capital bwotuba tutandika business taba mwangu nnyo wakufuna wakunganya ku musaala guli gwali ofuna mu banka n'otandika watandika otya ka capital ako nakunganya ku musaala then n'omwami nampa n'omwami nampa kuba makeup yantwalira sente okusula okutambula sente z'okuyiga products ebyo nabyo zandi products zasinga okuntwalira ennyo capital eza makeup. Bw'oba otandika kati nga wano lwe tuli ku Mulunji Cosmetics and Makeup Studio
Omwana aliye yainza okuba nayibambi yefubyeko oba maybe agambye omuzadde wenze njagala kuyiga make up omuzadde namusasulira akasente make up nakola ki namuyiga naye bino bye bimu ku mirimu gwe nga gwetandikira uno tandika okufuna ba customers bo biki byotandikirako boba wakola make up studio products ze soka ne boba toyina studio olina okuba n'ebikola nti ne boba otambula boti oba kale si kutambula kastoi obanti oyina mikwano jo omuyize oyina ebimukola ne boba ne mikwano jawo botandikira ko buli omu notandiko mukolako anyumiddwa ajja kuletera omulala naye mwenyine nadda kubanze abantu benatandikira munatandikira mbaganda bange nga nakayiga bwente onna ku nga bbiri obalumunga nkomyeo nemba kolako ne baga batambula mwa olumu ne bagamba kankoleko obukozi obeerawo nomukolako naberawo agenda okulangamba mwatu nyumye nyirije nitandika bwentyo mukusoka bakasema naye sibalina nnyo nga batono okola kubomanyi oli muimikwano jo bwe bityo naye kati abamu nfuna n'abantu nga sibamanyi sibalabangako olina gamba nze nva Kampala bangamye nzije wuwo nkole nomugamba kale nomulana gamba ngenda kumukolo naye nzize bandagirira wano wali nkutuuseeko nkolaako ngenda naye nga tomumanyi tomanyi oba ne Masaka abeeramu tomanyi oba waawa naye nga bamulagiridde kitegeeza bw'oba ng'ekituufu kyokola okitegeera ate ne make up ayimu okusomozebwa kungi soko tubulireko kati ninnyo tubulireko nze simumanyi make up naye ali eyo atulaba oyinza okumu inspiringa naye n'atandika okuyiga ekintu kino tunyonnyoleko ku obwo obutini bwemutera okukozesa tuwulira simanya bo ipenso simanyi lip balm buki obwo obutinitini bwemutera okukozesa obutonotono anti make up alimu nkiyite ntya mulimu ebika n'emitendera mulimu ze tuyita authentic products ezo products ennungi ennungi ddala nti ogenda kusanga lipstick akachupa kamu ng'ogenda kagula emitwalo 7 kamuka lw'obulungi lwako kamuka gula emitwalo 10 kamuka gula 9 walioneze 15 kati gwasalawo nti according to bantu bange benkolako ekitufu si succeeding emitwalo 8 nyakubeera ku 8 mukaga then ate n'osangayo nono wawansi nti bw'oba otandika osobola okutandika mu wansi n'ogenda ngo upgrading ampola okutuuka kuwa w'olaba nti mbutuufu bwengula foundation ewe 8 mujjamu nti ye nti nze ntandika ku sente west atazirina sijja mukolako olw'ekintu kyange kyenkozesa oli n'agamba nti nze n'owesatu mukolako n'owetaano mukolako n'owomutwalo mukolako bulungi nnyo gwe n'ogamba nti nze n'owomutwalo sijja mukolako olw'ebintu by'okozesa naye mulimu ebya bulijjo tukozesa pencils kozesa lip liners, lipstick, oyo alimu ebbeeyi yonna gwe kusinzira wa w'oyagadde sente zo we zikusudde w'osalawo nti nze ngenda na wa mutwalo sisukkawo nitubeera mu primer foundation setting powder loose powder makeup fix tuyina kye tuyita brush tuyina kye tuyita bronzer oba highlighters ebyo byonna ne brushes zitukozesa ne beauty blenders abamu bwe bayita abo bwe sponges naye tubiyita beauty blenders ebyo byonna so ebyo oyo yenna ali eyo amaze okuyiga makeup byayina okutandika nabyo byayina okutandikirako era bye bisookebwako as a must olina mu kiiti yo kiina okubaamu then ne kiiti it is a must have because tosobola kutambuliza bintu ebyo mu kaveera gye bikoma okwekuba bwetyo ogenda okujjamu pawuda yenna ng'ayise kati ate ng'okola loosi jukira olumu mufuna emirimu oli n'akuyita ku mukolo ng'olina mukolerako eri ofuna omulimu nga gukutwala mutukula n'ofuna omulimu ogukusuula kyotera n'ofuna ogukutwala erukaya ng'ate otambula olimu okutte mu kaveera n'abantu abakuyisa bakolako embeera jjo giddemu oze nakaveera tebitegeerekeka kale ogutwalidde awo bwotyo bwotyo olina okuinvestinga omulimu gwonna ogugujjamu ssente olina okuinvestinga nti otuuka ku mukolo n'ogyayo kiti n'ogibikulawo buli muntu n'agitunuulira n'agamba nakkiriza n'agamba mbutuufu kyakola akitegeera yes ate makeup mulimu kale okusomozebwa kuba kungi nnyo mu makeup
nti osobola okubeera wano otuuka ku mukolo waliwo abantu ab'enjawulo mu kisenge obe waka kitu esolo gy'omuzaa olina jana gisanukula nabbamu ekintu tumulabye tojja kuyombesa buli muntu ewaka wonna tugeze omukole ogenze kola abantu babiri usanze baganda be munana waliwo bamita senga waliwo basenga waliwo simanyi baani kati mbutuufu obeera olina okukuuma ebikiiti eyo gitwalanga ngaki erina kukubeera wano ne mu takisi tetutera nnyo ziteeka mu bbuutu wano ku mubiri w'otambuliza kiiti yo mpaka w'otuuka w'olaga y'omukyala obulungi gwe buluma tuli wano ku Mulunji Cosmetics and Makeup Studio tuwayamu omukyala ono atubuulire she's a makeup artist era nga gwo wenna agenda mu Valentine mu nnaku 10 eziri awo maaso ogyangu wano ku Mulunji Cosmetics and Makeup Studio buli kimu kigwera wano omukyala ali eyo naawe omwami ali eyo leeta mukyala wo bamukoleko naawe muvubuka ali eyo leeta sister wo wano ku Mulunji Cosmetics and Makeup Studio baberenga bamukwasaganya omukyala ono kyakola akimanyi ndudde nga mumanyi nga mulaba byakola ne baakolako so nkuzigiridde nange wemmanyi ewali ekituufu Mulunji makeup ono omukoledde ebbanga ki kati nyengedde emyaka esatu omusanzu otya si mubi lwakuba nti mubamu okukoowa kungi tolunaku omuntu omulwako nnyo nedda okola oyimiridde okola weweseemu ogenda okumaliza nga omugongo gukuluma ye n'ebigere ebiba biyimiridde biba bikuluma ekituufu woyisiza mu bantu abataano oba wakooye dda olunaku n'oyongerako n'okola abantu tugeze 9 bwe weebaka oyinza obutazookoka oba okooye birungi ki byofunye mu makeup ono ebbanga ly'omukoledde ekisooka erinnya oba no no yo lyo wamma yoli mulungi owa makeup naye nga nakugamba tomumanyi mwattu naye nga olusi bamugambako obanga wamukolako olumutu beerabira omukolako gumunatadda n'olusi naba nga tannafuna kimwetaagisa makeup abalala bagamba makeup anze mutya bankolako olususu lwange ne lubutuka lwonna face nefa naye nga sigwe wali amukozeeko olusi nga bamukolako walala kuba ekituufu bangi abali mu mulimo guno tuli bangi nnyo Masaka okasi babala n'abamu beotamanyi yadde naye nga bangi naye olinajja n'agamba tonkolako oluusi ngazze ne munne nkoze ku munne atanyumye akyagala naye ate ali mu bayaseeri nti nedda nze bankolako n'embutuka tojja kunkolako nkifunyeemu erinnya ne sente zijja waliwo olunaku lw'okikuba n'ogamba ngu atebe oli wano tonatambulako kati olina kuleetera omukolo sente z'omusabye okusinziira ku kye yali alabyeko kye wakolako gundi oba gundi eyamuleeta kye yamugamba n'agamba kale kangu muwe ate bwagukuwa n'ofunirayo oluusi n'omulimu omulala bwe kityo kubanze nalifunyeeko omukolo aye bajja bokka siba kunonya ne referrals kubanga tuyinza agenda nyumba ku nyumba banaye nkola makeup mujemba koleko inza okuyingira mu duka lw'omuntu n'akuvuma ngoli ye bya makeup titeye kola nako n'omwatagusika kati gwogenda mukola kochi tekisoboka so omuntu gwokozeeko yakuleetera omulala alabye ebibyo alabye gundi nga yanyuma yakuleetera omulala bwebityo batuleetera baleetere kusinziira ku kye wakola gundi n'atereera n'anyuma akuleetera omulala lwaki bagamba nti ba makeup artist museera nnyo muli babbeeyi omuntu kyava yesalawo n'agamba waaye wadde sinyumeka neekoleko siina sente za makeup makeup agenze 5,000 maama kiki ekyo kisinziira bintu by'okozesa nze ekituufu ebintu byange byenkozesa biri authentic byabbe nga bwe nagambye luli byabbeeyi mukko tojja kunsanga ne lipstick ow'omwenda ekitundu sijja kukolera 1,000 sijja kufuna sente zidayo zigula ka lipstick kalalanga kaweddemu so nyina kukolera ku bbeeyi enneneko senene ddala naye ensamusamu nange empisaawo nage kenyini n'ofuna service gy'oyagala ennungi ne tubeezaawo omulimu naye ng'okuseera kisinziira ku ki ky'okozesa okibala then ne waka gw'ofulumya nakyo kibala kati mulimu abaana ab'e Kampala
nga ye Kampala tumusitula yo nga tulina milioni 3 tayina walaga nosango mulala nti zompana kanzije nzija Masaka azijide kwana ukitegera kati waka wono wana ekitufu tabera yo muno we 3 yes so abantu bakozeko era emirimu jo bajagadde akatali nkaite katali yes ba customer basinze kubera wa ku mikolo bantu bano ba bulijjo kuva mikwano jo okozeeko kone kubayimbi oba abantu bwenzo gamba abali mu bitibwe ebyenjawulo nali ndi wakanne basene bankubira nga balese Nampijja Florence nga siriwo ne bankubira nyina kibangamba nti oyo namusanga kusini nga ntuse bankubira wali nino wa makeup gwendese bambi jangu omukoleko ojja batojja nali namalizo kunaba nga ngenda kwamba ne mugamba mpemwe dakika nga 10 ninyangu wanenzija okutuuka ngali mu motoka ye wali nga kuka wali nga parkinze nenzija naye nga simanyi nti oba ye yera nenzigulawo bulungi nnyo nentereza nga bomanyi wakatuuka nentegeka ne mugamba muleti okutuuka nga Nampijja najja ne mukolako bwe yalaba products ze nkozesa nangambe ne Masaka tosana nakubeera yo inakubeera Kampala ne twachatinga bulungi nnyo ne twogeranga bwe mukolako bambi ne mukolako naasima naasima bulungi nangamba gwabula buli lwe najjanga eno nga nyina wendaga yali agenda ku mukolo yali agenda ku mukolo yali Saturday nangamba lwe najjanga eno ojja kunkolako oyo naagenda lwakuba taddanga osanga tannafuna mikolo obanga ajja kati abo baserebu atambula n'ebintu byolumu ate nga abamu bayiga okwekolako obudde bubabula kunoonya makeup artist amukoleko biki bubabula naye nga abantu ab'enjawulo tubakolako emikwano gijja naye nga gya ssente si gya bwereere ne gijja n'ogikolako agenda ku mukolo naye era okusinga abantu abasinga baba ba mikolo Saturday, Sunday and Friday is the nakwe 3. Baba ba mikolo kujjako ne bano ngenda ku date ngendako nina wengendako n'omuntu wange nkolaako bwe bityo Valentine bajja bamu babuke ne bagamba wabula wo onobaawo nti ye njja kujja sawa bwezi naye ng'okusinga baba ba mikolo So makeup ono alimu okusomozebwa nga bwe watugambye competition ya manyi nnyo ne kwatwogerere na wano wenyini e Masaka then n'obubbi oba products ebbeeyi eno tennaba ku affectinga nnyo ebbeeyi gye batunda ebintu bino osobola Kampala bijja Kampala nina abantu abampa balinga basatu era olutikula kugamba wabula nina bwe naleeseyo obulungi wali tuteko n'omugamba wabula kanda abe oba nyina ssente bw'ofuna ng'omuweereza nga bijja ekituufu omulimu lw'ogamba nti wabula kati omulimu naguyingira kanguteekemu ssente muguteekamu ssente togenda ku oba nkiyite ntya osalawo n'ogamba nti products ze nkozesa kazibenga nnungi buli gw'onookolako ajja kusiima kikyokola buli gw'okolako ajja kusiima kikyokola ate akomewo oluusi akusindikira abantu nze abantu abasinga ekituufu bandeetera baleetere ng'oli yawulira bulizi wabula wali waliwo omuwala akola makeup oba oli awo afunye omuntu we ng'amuleeta waliwo n'abava e Kampala ng'ennababazi baweeredde Kampala namugamba e Masaka wali akola makeup gwemanyi kwata ennamba y'essimu ndakubira nze nva Kampala naye onoobeerayo abalala nga abakumanyi nti okola makeup ate omulungi naafuna abakazi ab'ebbeeyi abo abavudde Kampala oluusi asuze mu hotero nagamba ku 11 nkeera nyina omukolo 2 tuli abantu 4 kati olina mukeera ti abantu ng'abo tobalamulira ssente ze ezimu ng'omuntu akusanze ku bizinensi njagala kati okutunuulira okusoomoozebwa kw'osinga okusanga singa oba onkolako kanneweereko example skini yange bw'ebeerabika obukowekowe buno okubuteekako kusoomoozebwa ki kw'osinga okusanga singa oba awo wennyini njala okutunuulira situation ng'okola ku muntu kyuka eno etama likolemu bw'oti feesi gigire bw'oti zibiriza biki okusoomoozebwa bannange kungi ng'oli ku muntu kwennyini oli mumukolako
Osoka n'okubekisige n'agamba tekinyumye. Ngo n'omugamba tukiddemu kino kigeze n'okikendeza n'agamba ate kati kitoniye. Okitegedde? Naye ng'okimaze okitereezezza bulungi n'agamba kino kigeze. Kyokamalidde ddala okulaba ng'okitereezezza. N'akulinda n'omukolako byonna n'agamba makeup mungi nedda oyo sisobola kutambula naye musiimuule mutooleko. Amaaso gano otaddeko eyeshadow ndaba mungi nze siraba. Okitegedde? Naye ng'oli kumukolako so omuntu gwandikoleddeko eddakiikaana. Nogenda mu sawa bili kati bwoba inawo abalala wali babiri oba basatu jukira obudde biba bya budde nati bya makeup simanyi ku mukolo batwagala sawa nya oba tano bayisawa satu olina okubanga otumaze kati esawa esatu ogenda okwesanga ngo bamalidde ddala ku tano kubanga abamu bakuwongeddemu omukozeeko songa ebiseera ebisinga nze ngamba omuntu bwemba nnyina kye ndi mu kkola bwenti nolaba nga tukyagadde mbuulirira awo tukireke era oli akubuulira nti wabula ekisige ndaba kigeze tukikendeeze n'okikendeeza abamu babanengezigezi nga bwe bajja e Masaka balowooza e Masaka bonna abaliyo tewali Masaka akola birungi nga bo ye bayasi gye balina ayi n'osanga abalala banaye nga bali friendly nga bali kamu ng'omukolako n'ogamba maama oba naddamu ddi omukolako nga tomufunye mu buzibu bwonna nga yagamba nze nkolako ekirungi okitegedde n'osanga omulala ng'okolera ku biragiro kino nedda kiri nedda kino aale mune mubeera mu ekyo mpaka lwomumala ogenda omumaliza nga akunyiyiziza naye nga tolina mulaga akunyiyiziza ye mwennyini omukozeeko alaga nti anyiize kwegamba n'osalawo omale gamukolako omuleke akuwa essente z'ogende yes si byangu oyina yali akuvumyeko oba n'akujerega ky'obadde tosuubira naye nze oli ne bwanjerega muleka kubanga si yabayanjigiriza omulimu ate nga kyenkola nze nkibulira nkitegeera kati ne bwanjerega ekituufu era okujeregebwa kubaamu tebibulamu yadde n'akatono nyinako omukolo gwe nafuna nalina kutandika omugole essaawa 10 ez'ekiro nga bwomanyi ebyekiro natuuka ku 14 ekituufu natuuka ku 14 naye ng'omwami agambye mwonoonye omukolo gwange oyonoonye omukolo gwange wa makeupsamueddakiikaana tonnatuuka kiro ssaawa 10 naye bannange naye bambi bwe natuuka ku mugole ne mukolako n'abantu be beyalina bameids kuba yali mbaga embaga tukeera nnyo ne bameids ne mbamaliriza bulungi nnyo okwera ssaawa 3 nga mbamaze emisaali ya ssaawa 6 kwera ssaawa 3 nga bamaze n'okwambala bamaze bagenda mu bifaananyi omusajja n'angamba webalekola ku mukyala wange anyumya nnyo naye ng'asooka kuwalabula nga sinnatuuka omusajja yayomba n'agamba musa mukolo gwange ssaawa meka zino twateesa ssaawa 10 ziri 10 kitundu tonnatuuka nga bwomanyi ebyekiro kutambula zuukuka ate bannange kale naye bambi ne bwe gwaggwa yajja ne mukazi we n'angamba wabula weebale biri ebyokubima ne tubyerabira ne bwansanga kati ansekera nange ne mumusekera ne mukubira jjambo n'agiddamu kati bibaamu naye mulimu abamu kale sibafunangako abo nti oli akuvumidde awo ku siini kyoba byokola tobitegeera nedda osanga bageyera eyo bbali nga bwomanyi ate ebintu bya makeup si buli omuntu yamwagala naddala challenges tuzifuna nnyo mu byalo ng'ogenze kumukwanjula kukyala n'omukolako ne wajja basenganga bana mwana wange bakukyusizza nnyo nedda babijjeko omaze okukola omugole ne bamugamba nti ate mukendeze wano okitegedde oli ayogera onaayogera ebigambo nebiba bingi ogenda okulira ng'omutwe gutabuse nga waya zidduse n'ogamba bannange ndi kuki sente waziridde ezasoose oze kkola waliwo oluusi endala z'olinze oba nga zonna wazimazeeyo tolina tosobola kuzizzaayo ne mubeera mu olwo naye nga bibaamu.